tuvuze ne tuvuga nga tuli ku speed ya ddala okitegeera mu kkubo lino ekkubo lino likolebwa mulimu ebiwonko mulimu emmotoka ennene ezifukirira amazzi mulimu tractor ezirima and so on naye munnange tugenze okusiba emmotoka mulowoozanga emmotoka ekyasiba naye ng'edduka tubadde nga mu speed 50 plus emmotoka nga tekyasiba olinnya bureki ng'egenda bugenzi wa emmotoka nga tekyasiba ne tugamba tukoze tuti amaaso waliyo eriyo naye kibadde kirina okuddirira kubadde kuko ne tubadde maaso oba okuyingira muwala oba yeefuule obulamu bukomawo mu mbeera efaanaganako ng'eyo Mwine Uganda, tukwa nilizo kufaibweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atida kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutuse wake uo, tuwe yune. Atida nawe, atika teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okufiira dale waka, paka kuchisawi. Katino mwanatu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubira kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobiri chikumi atano muta kale nze Sonko Muhammad muli mutya peba za Katonda olunaku olwalere naku z'omwezi ziri asatu tumalako omwezi ogwe kumi tuingire November tusembere okubanga tumalako omwaka Dede mbele nzo kubanga ya chiyongo bero jenko lede mneneba za Katonda. Because Katonda tuwa chance ulikisera, butuwa tutambula, tusobya, tuwene nyebi sere ebimu. Na ata alhamdulillah tuino kubanga tuweba. Za unako uruwa lero, tuandibanga tusima tuso kubanga obulamu bugwao. Wanowendi, kanoke kamoto kuruwezi ketutero kola. Mbobo koze sanga tutambula, tutambuza abantu. Na mini mja fejama uli dengaye mjimanyi bulungi nyo. Luwake dengo unako ululala. Nga tuina oto kubanga tupe weyogerere je tukasiba ate tubelinga tuwerekera mu bitundu ebyo Luweero tulina omuvubuka omwayitibwa Black Killer tuali tugenda okola ko interview oluvannyuma lw'okuba nti waliwo mwanyina fomu akolera mu mawanga g'abawarabu okuba nti yatuweereza transport tugenda tumukyalireko mukwano gw'ono Black Killer taata we yafa maama we gyali naye alina ekitone eky'okuyimba twakolawo programu yasooka bwetwagenda e Luweero eyo mundu omukolako emboozi So ne batugamba today ne tumuweyo mukisogo okubitumukoleko interview yokubiri osanga naye tuyinza bako kitumugattako obulamu atene boyongera nga bugenda mu maaso. Kakati munnange tukwata wano waliwo oluguudo lw'oyinza okubeera ng'olaba luno. Luno oluguudo luviira ddala mu tawuni eyeekasanga ti bw'oba ova eno ne lubeera nga lweyongerayo lugenda n'okonekitinga ekira. Balukola luyitamu luva ekira lujja ne luyita wano eekasanga ti. Luyitamu nga bwe nzo kubanga bakulaga kati side eno luyitamu neko reconnecting town ya Kasangati wawola beze amakuba agayitamu walwe moto kezitamu ezide gayaza kati luyitamu ne lugena nuguke matugalo tubadde tukozesanga twagala togena mitundu bye Luweero naye wano wetuli ekiduka kya fechino chola bakamotoka kafe kano tuvuze ne tuvuga nga tuli ku speed ya ddala okitegeera mu kkubo lino ekkubo lino likolebwa mulimu ebiwonko mulimu emmotoka ennene ezifukirira amazzi mulimu tractor ezirima and so on naye munnange tugenze okusiba emmotoka mulowoozanga emmotoka ekyasiba naye ng'edduka tubadde nga mu speed 50 plus emmotoka nga tekyasiba olinnya bureki ng'egenda bugenzi wa emmotoka nga tekyasiba ne tugamba tukoze tuti amaaso waliyo eriyo naye Katonda atuyambye nti weganidde okusiba tube tutandika okubanga abamalako ekiko tugenda okwambukirira akasozi ate nga n'emmotoka endala zigenda bugenzi tiri kibadde kiziyimirizza Katonda watusaasiridde ne tuyimirira ne tudda ebbali ng'emmotoka eyina akamu kubulabba obukwata bamuyita mpozi breakfruit wangambye breakfruit kati nga breakfruit ono waayita abadde atandise okubanga ayisa ng'emmotoka tekyasobola kusiba neegaana Tutaasizza nti tubadde tutandise okubanga twambukirira ne kakkana mpola mpola ne tuyimirira ne tudda ebbali. Naye kibadde kirina okuddirira kubadde kuko ne tubadde maaso oba okuyingira muwala oba yeefuule obulamu bukomawo mu mbeera efaanaganako ng'eyo. Naye Katonda atusaasidde ne tukyali balamu. Ekikoze kino kuba tusembudde eri mu tayimu eya lunch nga tusubira ziragenda obeera ssaawa nga 7:08 tunaaba tuli Luweero. Era okuddidde kubadde kuyimirira bbali kulinda. Paka tugenze nga tunoonya mpola mpola ne tugwa ku garaje ebadde wano okumpi era ewali omukulu nagenda maaso kuba nti ate atukolako breki eno ebeere ng'eteerera bazeeko omupiira then tulabe ekiddako wether tweyongerayo e Luweero oba okudda ewaka bagamba ddayo oli enkoko yo naye ebintu byo bikoze eki bibadde bitabusa obulamu badde bugenze babadde mujja kuddamu kuwulira mawulire gaddako nga babagamba Sonko wammwe
n'omuwala gwakola naye mayira enjo nti kati zembuyaga ezikaza engoye. But alhamdulillah, Allah atutaasizza n'atuwa omukisa omulundi ogw'okubiri twongere okwebaza Mukama Katonda. Kuba nkubyemu akafaananyi nti singa tubadde ku highway eri eyo Luweero nga tudduka emisinde, tukkirira nga amaaso oba waliyo loole oba waliyo ekiwonko emmotoka n'egaana okusiba. Zi accident zimusanga munino ogamba bano bagudde batya kabenje. Nga tetulabawo kyabaddewo kyona, n'emmotoka nga yagenze paka mu nsiko yiri eri, emmotoka nga eri ku mwala, oba okitegeera, naye ebadde tekyasobola kusiba. Kati naffe kituuseko olunaku olwaleero, naye ebintu ebimu biyinza okujja mu bulamu Katonda ng'akugezesa. Alawo oba osobola okudda gy'ali, oba oyinza okuba omwito waze. Kuba emirimu gyaffe mugimanyi bulungi nnyo, tugenda ne tubaako bannaffe bye tukolako nabo ne banyumya ku mboozi, tulaba obulamu bwabwe butambula butya. Noolwayo tusanyalade nakedde bulungi nnyo, nyambala esaati yange enunjeru nnyo nga yemugiraba ya suplex. Aba suplex banjiyeemu omukumba, ngende ate ntuuke ku bantu ebyo, because bamu ku bantu abatuyamba kubanga batusponsalinga mu kakatonotono. Naye mu saati enjeru leero gye badde bajja okunsangamu ng'obulamu nga bwakoze eki, nga bwaweddewo. So bwe bityo nno bwe biri. Naye alhamdulillah, katiba tugeza kulaba nga tufijitinga tulwana. Nakuze embeera y'obwavu nyingi, twambulira nnyo ku piki kubeera emmotoka naye erina ebigyetaagisamu kubanga ekanikibwa eno. Naye embeera ya ssente teriiwo, esobola okubeera ku mupaking okumala wiiki singa bbiri. Kati lwe mbaamu gigyeyo nga lwemugenda ogenda okubaako bye mukola, oluusi temugyekebejjaza nnyo, n'ebeera bwe bityo. Naye oluguudo olwo lwemu era twali tugenda e Luweero, twateeka amazzi wali kali kebayiwetiwamu mpaza amazzi bakayita batya? Kali wali muma muradiyeta bituyiwa amazzi. Bwe twayiwamu amazzi ne tukasiba tekanywera, era twali ku luguudo lwo lwennyini luno lwe bali mukola. Akasanika ne kabuukako neyiwa amazzi gonna n'ekyamuka. Era tulina emmotoka yali eweta mukulu, we baatuyimiriza naye yennyini awo yayimirira, ne tutwala essaawa endala ezaaweranga bbiri. Era twali tugenda mu kifo kimu n'era kye tubadde tugendamu. Kati era ekididdo olunaku olwaleero kibadde kyakuba nti emmotoka egaanye okusiba. Naye ndowooza omukulu atukolako kirabika egenda kuba ng'edda mu nteeko. Ali lwe beri nga tuyongerayo n'emirimu emirala, naye agatuuseewo gabadde geego. Lero mbagambe kambagambeko ku kiyiseewo mu bulamu bwaffe, kuba okusya kubaddeko amaanyi. Abali bavuze ku bugaali mu bumanyi ne kanuuka buleeki nti enuusa egaanye okusiba egenze kakubeeyo mbitooke mu nsi kabaakulira mu byalo. Kati olwaleero ffe ebadde emmotoka ebadde egenda kuggwaawo, naffe oba tumenyeka amagulu oba naffe mutusanga omuntu nti ah, nti Sonko yafiidde mu kabenje k'emmotoka, nti yafudde atya, ye yakoonya ate n'afa, nti ye sembeera bwetyo bwena. Alhamdulillah tukyali balamu. Kale bwe bityo ebirinnyagadde mbawe update eyo olunaku olwali tubadde mmotoka babiri, nze n'omuwala gwe ntambula naye. Alhamdulillah Allah atusimattudde ne tubanga ate tukyayinawo. Waliwo ebintu ebiyinza okujambulamu ne weewuunya, muteera olaba ebintu byenkolamu abantu abangoberera. Kati Sonko singa abaakedde ku majja tuno anaamugyawo, mumanyi nti waliwo abantu abalala abayinza okuba nga badipendinga nga nyinza obba niŋŋanga oba olukoba oliyitwako abantu amu nabo babeeko bye bafuna nga nabo bayinza okukosebwa, oba okitegeera. Nkuwa omupiira maliriza nti nsobola okubeera awo, tunatukagwagala nti nyinza okubeera awo ne nfuna obuzibu ng'obwo, naye nga waliwo omuntu asuubira eddagala okuba nga lijja kuyita ku saidi yange, ng'ate naawe agenda okulimuwa naawe oli eyo nga lijja yita wange embeere nga ndimutuusaako. Laye Katonda n'akuggyawo, kati ayinza okukuggyawo ne wabaawo n'abantu abalaata abagenda okusigala nga bakola ki, nga balumwa mu mbeera efaanaganako ng'eyo. Kitegedde bulungi nnyo. Kale bwe bityo bwe biri, naye bingo bitadde ku bbali, tulina mukwano gwaffe Alien Skin. Alien Skin pate pate, leka nkube pate, osobola oyitawo no problem. Kabreakfruit kaba kameka kabreakfruit bakongezaamuko abweddemu ekitegeeza abaddemu ate owettaano owakakaga yasinga shuwa batuteeremu tewali kyakola, tujja kwekwatakwata bateekemu owakakaaga. Ekitegeeza breakfast enana abaddemu ayiisa aweddemu temuli. Kale kati so tugezaako wano kubanga tukanika, mbadde ngezaako banyonyolako mukwano gwaffe Alien Skin, taata wa champion gudo. Alien Skin bala monako lalera vude nategeeza nga bagendo bera nga kwata Alien Skin abere nga mukata mu kooti ayina ensimbi zaagala okusasula ssente ziri milioni zinga 2.5. Oluvannyuma lwa Alien Skin okuba nti alina kontrakiti gye yayonoona, alina ogenda ayimbe mu bitundu by'embalala, Alien Skin n'atagendayo. Alien Skin kubanga tagenzeeyo mbalala kuyimba, balamu akalaatidde n'agamba nti bulijjo byobadde ng'okola abalanza togenda kubinkola, ngenda kusasuza ssente ezukka obukadde ezitibadde bukadde nga 2 something okuba nti tewagenda kuyimba show gyewalina ogenda ko embalala tokubeera ng'ate okola appearance, obeere ng'okola ki nga oyimba. Kakati so kusaidi ewe bityo webiri,
So tugenda banga tugira ba updates ku zikwatagana ku songa zifanagana ko ngazino. Balam abadde agenda maso nokubanga ate anyunyula bino. Alienski naye ina jabadde akoze je bayita set of the nation ngagera ke eliye guwanga. Aino muzimu gwe byobufuze gwa mutimbye na ava ine chibina chi fango ni unity platform. Chaga matagenda kuvaya ata berenga chikoze sa isimbo kubukulembeze be guwanga. Aja berenga ata tukulembeza ataja koma ku muziki gukka. So naye agala bere nayo ngaita side ya berenga jia. So bino alienski bala mtebimu nyumide na kamu na ketondo na amugama nchikati mkutuwala mkoti. Bona baka tovude mbu angubu achitalo kubeda ngatoja kumeza tutese. Arwachite wajia kuimba atenga akasente kakuwewa. Mbubakula agreement yali ya muntu kumuntu. Obo chitegeira. Alienski ngosigo mnundi ukusoso kubanga. Alimiro kubanga imba mbivuru ibienja ulo. Tujia mjukila koko kuchivuru echaluo echaichiti wangu kwa festival. Oluvanyuna kubanti mkwacho festival, alien skin te agenda kubanga, bagenda maso kubanga bajikuwa saganya, no mkulu abirikisa yali ajitegeka, elanga abaino kwe murugunya kusente. Elanga abaliba vila dale mabega kuchifuro chali freedom site, echa city adenja, chibate kekanga gamba, funa kasente kari katini nyo, kolo neyechi anga. Katikuruno yebala mwavude ya agambi ente alien skin ingenda kufira ko, oja kusasula sente, oyagala, toyagala. Mpia subscribing, nyongiro baji kuiza ntikola ya poti pickups, singo vanga, wajagado kutambla na fajabango, kutambla na feutere vunyo njini dala, tichubela tenga tukutu usewa mwaka kumuli yangu. Kale, tujaba tukomao programu za Fendala, ze Sonko Muhammad. Mwine Uganda, tukua nilizo kufebweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atida kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutu sewa keuo, tuwe yune. Atida nawe, atikatiko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze. Okufiira dale waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubira kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobiri chikumi atano mutano.